tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'ekyenera ky'obusiraamu kyeyatuwa n'okubeera nga atusiimira kubeera ku enkola omubaka sallallahu alaihi wasallam yaliko ne basahaba be na buli yenna n'atambulira kweyo enkola yagenda okubeera bagenda okwesiima wa Allah tabaraka wa ta'ala. Ekifo omuzikiti Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ahabbu albiladi ila Allahi masajiduha, ekifo ekisinga okubeera ekyebbeeyi mu bibuga byonna webibeera kyekifo ekiyitibwa omuzikiti. Kati bwe kibeera nti ekifo omuzikiti kyekisinga ebbeeyi mu bifo byonna ebiri ku nsi, buli kibuga kyonna bwe kibeera awabeera omuzikiti ne bwegubeera mutono gutya, ne bwegubeera tekulabika bulungi, ne bweguba tekuliiko matiribona, naye ekibuga kyonna bwe kibeera n'ebyebbeeyi byonna ebibeera mu kibuga omwo, ekifo Nabbi yagamba ekisinga okubeera ekyebbeeyi bwe gubeera omuzikiti. Bwe gubeera nti omuzikiti kyekifo ekisinga okubeera ekyebbeeyi, kati ate olowooza otya ku bantu ababeera mu muzikiti? Bwe kibeera ekifo omuzikiti ng'omuzikiti, nga mu bibuga byonna bwe bibeera ekifo omuzikiti kyekifo ekisinga okubeera ekyebbeeyi, olowooza otya ku bantu ababeera mu muzikiti? Kitegeeza babeera balungi nnyo n'okusinga ekifo kibalimu, era Allah tabaraka wa ta'ala baba asinga okwagala mu nsi yonna bwe babeera. Abantu ababeera mu mizikiti be bantu abasinga okubeera abaganzi ewa Allah tabaraka wa ta'ala.